engeri musanvu gy'oyinza okutegeera nti omwami ono si mutuufu. Esooka, akukubira essimu ng'ali mu bwetaavu, era obwetaavu buno bw'obwa mirundi ng'ena, naye ngenda kugerako bwa mirundi ng'ebiri weewaawo esatu. Ekisooka, bw'amanya nti olina ssente, emboozi yammwe egenda kubeera nnyo ku bya ssente. Era wanaaba buli nakizibu agenda kukubiranga. Ekyokubiri, bw'aba ng'ayagala kwebaakuwebasi, ng'alina gw'ayagala naye ng'agwa kwebaakuwebasi, ojja kimanya nti gwe ebiseera ebisinga oba weeguya. Omweguya oyagala abeere naawe naye nga ye atuukiriza kimu bwe kityo. Ensonga eyokusatu, asobola okuwa obulabo emirundi ng'ena oba etaano. Bw'omala okugwa mu gaapusi ze, ebirabo byonnaku zino by'aba aleeta ajja kuleeta apu n'ebisigalidde, tajja kuba kyamanyo kyazimba. Era ng'oyagala okumukebera nti mutuufu, tuweko omugambe nti ssebo, ndi lubuto lwo. Weetegereza ebigambo byagenda osooka okubaako byakugamba. Amazima gali nti bw'omulaba n'otegeera ebintu ebyo, oyo mudduke muveeko, oyo mufere. Agenda kumunyira bweyira omutima. Ensonga endala nabagambye ngenda kubakoja ssonga satu zokka kwekyo. Tugende maaso, omwami ono waabanga takwagala, ebiseera ebisinga togenda kulabika mu bakadde be. Agenda kulaga abo abantu batalinaako oba batamulinaako nkizo. Tinaba bakwekubye katugeze, bayinza okulaba mikwano nga balina akakosi kaabwe, nga ye pulaani yaabwe bakulaga, olumala ng'akukyama. Kiba kizibu kya kukola efforts, tayagala nyo nakulabika nnyo naawe. It does not hang out with you. So, ensonga eyokusatu, omwami ono ebiseera ebisinga bw'okuba essimu, bw'osinga text message yo, mu ntandikwa bw'aba nga tannaba kumanya addamu. Naye bw'amala okumanya emirundi ng'ebiri esatu, laavu yeetandika. Akambuwala, andekaamu, ndi bize njakukubira. Takuwa budde. Ne bw'omugamba tusisinkane, tasoota ayagala kusisinkana ng'omanya nti oyo akukyaye era agenze. So, ebiri ng'ebyo byegendereze. Bw'obizuula mu mukwano gwo, dduka kikumi muveeko. Oyo agenda kumenyera bwereere omutima. Oyo agenda kumenyera bwereere, muveeko, dduka, oyo mufere. So, mbagala nnyo. Bambi teweerabira ku subscribinga ku channel yaffe, teweerabira ku likinga, era tuweeko n'ekigalo. Bw'onaatuwa ekigalo, sharinga, ajja kulaba waggulu wano waliwo link yaffe sharing, sharinga link eyo, tukkiriza nti oweereddwa omukisa. Watch out.